munana zokka wezitolunaku olwaleero bwe bali kuba ng'okyekumidde okukimeka omuza biri Galaxy Pharma kadde kamawulire mu bujjuvu nange kiwuna STVD. Ssentebe w'ekibiina kya NRM era omukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni nga yakulembeddemu ekibinja ky'obukulembeze bw'eggwanga ayongedde okulabula tewali muntu yenna agenda kutabangula ggwanga lino mu kulonda okw'ebyemirundi kwa ssabbiiti ejja. Museveni agumizza abalonzi okulonda abakulembeze bwabwe nga tewali muntu yenna ayinza kubalemesa ssaako nabo abeesimbyewo okweyambisa ennaku ezisigaddeyo okwekutira katingidi okusinga okutiisatiisa okutabangula eggwanga lino. Bw'abadde mu kampeeni ebitundu emitiyana ayongedde okukaliriza nti ensonga y'okwerinda ye nga mukulu Museveni tagenda kuzannyiramu. Kati wewuunya olwekyo abanayuganda mugende mulonde abasirikale okukola ebisambi engano zigebwagamba okukuba abantu kibooko ezo nsobi z'abasirikale abo kwe kuwabula banaabamu ab'ebyobufuzi okubakuba amagezi nti omunange bwoba olina ebyabufuzi byoyagala kukola matiza abantu oyita mu kubogereza si kukangaza tugenda kukukakanya tewaba omuntu yeerimba yenna. Then Minister Mbeza Francis w'ebyobulambuzi Godfrey Kiwanda Zuubi agumizza mukama we mukulu Museveni nti ku mulundi guno balina okulwanyisa akawukumi yenna mu bitundu by'emitiyana. Wiikoni eno ebadde eyingiddemukko kawukuumi. Kawukuumi ono ndowooza gwe twetaaga okufumba. Nali mbabuuzaako emabega, nali mbabuuza naye abamitiyana munisipalite n'abantu b'opposition lwaki mulonda Zaake? Bangata anti Zaake yakola ebintu omuntu omulala alowooza ennyo by'atasobola okukola. Kibifaananitya ye bantu mutebe ekiralu byakugwa mu paalamenti oba byakulinnya ku mmeeza ebyo Zaake abisobola kyobola gwe tulonda. Nga tukyali mu kulonda okubindabinda ate yakulembeddemu ekibiina kya NUP ku bukulembeze bw'eggwanga lwe bali Kyagulanyi Ssentamu abadde abatuuze be Namisiibwa Essuubi bw'asuubizza okutumbula ebyobulamu singa banaamukwasa entebe okulembera eggwanga lino. Babadde ayogerako eri abalonzi ku kisaawe kye Town Council ye Magale, Kyagulanyi asuubizza ebintu eby'enjawulo ng'ekisigalidde ssabbiiti ejja okumukwasa obuyinza. Akakiiko k'ebyokulonda kalabudde nti ku mulundi guno abalonzi tebagenda kukkirizibwa kwekenneenya okubala akalulu mu kifo kyonna ekirondebwamu olunaku lw'okulonda ssabbiiti ejja kulwokuna nga 14 mu kulonda omukulembeze w'eggwanga ssaako n'abo abanakiika mu paalamenti y'eggwanga. Okusinza ku ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Emuli Byabakama olw'okutangira COVID-19 okusaasaana eky'abantu okuŋŋaana mu kiseera ky'okubala obululu tebagenda kukikkiriza nga buli muntu yenna yeesimbyewo alina okusindika ejenti w'okwekenneenya ebigenda mu maaso. Byabakama agamba nti buli munnayuganda nga mulonzi wa ddembe okulonda kyokola okutangira abantu okutambuza obulwadde mu kiseera ky'okubala obululu abantu bonna balina okudda waka olw'okutangira bakuŋŋaanya awamu ekiyinza okubasiga obulwadde. Bw'abadde atongoza omukolo gw'okusindika ebinakozesebwa mu kulonda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, Byabakama omulamuzi omutendeke agamba nti mu kiseera kyonna mu ggwanga lino balina okuteekawo embeera yonna ey'okutangira COVID okusaasaana. It is your right to cast your vote. But you see, we are saying in the COVID era now, if you are now overcrowded in the COVID era, then you're exposing the people to what we're preventing them from contracting when we say social distancing at polling stations. Because during counting, can you observe social distancing during counting, that excitement? And secondly, we are saying anything can happen when you have the voters of Museveni, the voters of Amuria, the voters of Kabuleta, the voters of Katumba Oye, Bonanga Bunga Nyao, or you are not the leader in a country to whom I took Tanaka Champa. No, we don't know.
Ebyongo bitadde kubali omulamuzi wa kooti ku luguudo Buganda Gladys Kamasanyu ayongeza ekibalwa kye bakontumye ku Pastor Franklin Mondo Mugisha naye ne kutandikawo kanisa ya Empowerment Christian Center Church International. Mukoto akaongezeka leero munnamateeka wa Pastor Mondo Robert Lutalo agambye nti Pastor Mondo abadde mulwadde wa COVID-19 kyokka wadde yafunye obujjanjabi tenda afuna kiwandiiko kyonna ekiraga nti yawonye bulungi yamukosengolwa kino olunaku olwaleero alemeddwa okweyanjula mu kooti. Munnamateeka Lutalo azimu okusaba omulamuzi okwongezaho okuyita Pastor Mondo mu kooti okutuusa ng'afunye ekiwandiiko ekiraga nti yawonye bulungi okudda mu bantu okwetaaja. Omulamuzi Kamasanyu akkiriza okusaba kwe era ayongeza okuyita Pastor Mondo mu kooti okutuusa nga 28 omwezi guno ogwa Januari omwaka 2021. Pastor Mondo ali ku misango esatu egy'okufera abantu ensimbi basatu ne banne basatu okuli Pastor Siraje Ssemanda munnamateeka Jimmy Alinaitwe abali ku limanda mu kkomera e Kitalya ssaako n'omuyimbi Margaret Nakayima amanyikiddwa nga Maggi Kayima nnabbi omukazi ali ku limanda mu kkomera e Kigo. Ensimbi ezoogerwako ziri mu biliyoni 4 nga kigambye baziggye ku bantu ab'enjawulo mu bitundu by'e Bombo, Luwero, Biganga, Kamiro ssaako n'ebitundu ebirala. Munnamateeka Lutalo alambuludde ensibuko y'emisango egivunaanibwa abantu be. Jeff Franklin Mondo Mugisha yavunaanibwa musango gw'okubaana ne Pastor Siraje okujja ku bantu ku ssente mu lukujukuju. Emisango egyo gyonna eri abantu bano tugiwakanyizza, tumaze okukola okusalo kaffe mu kkooti, emisango gino gikogwe era abasibe bonna bateebwe bunambiro. Pastor Siraje yasuubiza okukolera abantu be yabasuubiza ng'era yabasuubiza ng'ayita mu kibiina kye ekya Hands Across the World. Kaakati ekibiina ekyo kiri mu mateeka, kyawandiisibwa, ebigendererwa byakyo biri kiriya, kigenda kusaka obuyambi okuva mu banki z'ekinnoomu, okuva mu gavumenti, okuva mu bagabiriza obuyambi wonna mu nsi yonna kisobole okukola emirimu gyakyo gyobwannakyewa omuli okubunyisa enjiri ya Yesu Kristo, kuyamba abantu bakateyamba abantu bawafiiza, okutumbula ebyenjigiriza. Pastor Siraje wabanga yati yajja ku bantu ssente nga agoberera ebyo ebigendererwa by'ekibiina kye. Kakati ate tiyaza musango. Ebyongo bitadde ku bbali poliisi ekutte maama ku misango gy'obulagajjavu ekivuddeko omwana emyezi 8 gyokka okufa. Maama Kawambu Margaret yakwatiddwa nga mutuuze wakubayita babiri mu munisipaali y'Entebbe mu disitulikiti y'e Wakiso. Okusinziira ku amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala bino nafaanyi luko w'esigire, omukyala ne bba Kimbowa etamye oli basingidde omwana waabwe n'ekiwala Princess yavudde era nga baludde nga bamusibira mu nnyumba ne bagenda okunywa omwenge ate we badda ne badda mu byabwe ng'abantu. Omukyala ali mu kkola ya poliisi mu kiseera kino nga taliyo musajja Kimbowa aliira ku nsiko nga poliisi emunoonya era ku misango gy'egimu egy'obulagajjavu ekivuddeko omwana okufa. Poliisi kwabayita ababiri erina omukyala gwe yakutte Kawambu Margaret ng'ono agambibwa okuba nti abadde aleka omwana we ow'emyezi 8 mu nnyumba nga tamuwana mmere era nga kigambibwa okusinziira ku batuuze Kawambu Margaret ne bbaawe Kimbowa bano batamiivu era nga kigambibwa okuba nti obutafa ku mwana ono kyekyamuviiriddeko okufa. Omwana wadde wa myezi 8 muwala era ng'erinnya yeena Kiwala Princess. Okunoonyereza kukyagenda mu maaso naye nga tusobodde okurikoodinga statement y'omukyala nga tugenda mu maaso n'okunoonya omwana bakubanga batwalibwa mu mbuga z'amateeka ku misango gy'okulagajjalira omwana kyamuviiriddeko okufa. Tipo tukaenda mu disitulikiti y'e Mukono waliwo abatuuze abasobeddwa nga bagamba nti abasirikale beeyongedde obungi mu kitundu kyabwe okuli poliisi, amagye, LDU ate mu kiseera kino obubbi bweyongedde mu kiseera kino nga basemberedde okulonda okubindabinda. Abatuuze bagamba nti bali bafunye essanyu nti abasirikale mu kitundu kye baze kutebengeza byakwerinda n'okulawuna obudde obwakyo kyokka mu ssaawa ze kafyu. Ebikolobero byeyongedde nga mu kitundu kyabwe ababbi beeyongedde obungi okutwala ebintu byabwe ekivuddeko bangi ku bo okweyongera okusoberwa. Abamu ku batuuze abakoseddwa bagamba nti singa embeera tekyuka n'okusingira ddala abatuuze be Nantabulirwa bagamba nti bakooye ebyokwenda mu kitundu kyabwe ng'abasirikale waakiri baveeyo ate okusinga okubbibwa mu ssaawa za kafyu. Obubbi bweyongedde ate babba ng'abantu bonna bagadde amayumba gaabwe, amaduuka bagaggala ssaawa emu, ssaawa bbiri, ssatu, baakamenya baneyiba bange babiri wano nga naye amagye gayita wano, gayita wano, gayita wano, baani abamenya amayumba? Nange enkoko zange mbale ku bwerinde naye ssebaka. Juzi nabadde ngira bwe nti ng'oluggi mpulira omuntu kikiki anyeenya oluggi ne nzukuka, nze kye mbadde nsaba gavumenti, ffe tubadde twekumumanyi kafyono naye alina ebibi by'aleeta, ffe tweggalira ne tugamba kati amagye gye gali ebweru naye abantu abamu bakozesa advantage, abantu
abantu bano batambulira musululu moja ne bakwata kati omubbi ayinza okulaga bagenze eno kanzijenzi leno ebweru abantu tebaliiyo UPDF yeriyo ne polisi kitegeeza polisi emanyi abantu abatumenya tuli mu kutya kunene nnyo akalulu kano kandibadde free and fair amagye gadde mu barracks zaabwe electoral commission ebeere ne polisi amagye gaddeyo polisi ekola omulimu gwayo kuba tuli mu kutya kunene. Omuzini Benjamin Serunjo jimiaka 19 nga muzini kuveka sanga tia kwa siduwa kasente ke emitualo kumi mwen kumi bili olipanyo mwen kutipo limbo lwa singo kolo ulonjo mwako kuwede ogwa bili ya bili. Omuzini Serunjo ji yomu kwa abo ebiso tabimu msabawa sulo kutipo limbo nambi mwuluwa wangula olwa endi kenzo tuwe ya gali elona kuluwa lero saba zini DJ Nimrod akule mbeda uwa chitunzi uchumika umuza bili Galaxy Pharma amukwa sisa ensimbize wakati mchitepe wanukuchitepe kansanga wakati musanyo amanya ze Serunjo Benjamin oberawa aka Ben X Smith kati tukuiteriwa Ben X Smith Benjamin Ben X Smith ouliza galaxy yeah shochi single kusanyusa evening rush birthday singenda kuwa set so we predicting a tour ya gale not so yeah as number one song. Yeah. Lwaki twe yagala inspire in particular? Kubanga ya trendinga nnyo kali bade ate ne ebikenze mungi kwe tuyina atambula obulungi kati music industry. Okay. That's why nalonda iye. Owuliriza nnyo Galaxy? Nnyo. Okozesa ki okuliriza? Kozesa radio emba waka wemba mu town nkozesa headsets. Okay. International news. Bwetuka ndebole wa kwanga, bachana pasamba ugwesimi mwagwange ya Zimbabwe, bali metuwa kusikina kongudo, ukuno nyachukumi ukwebe zao. Government ya ziza bantu kumogalo, mwangiri ukulansa COVID-19, ayokido kusani kile kwanga ilio. Kumulundi kuno mwagalo, kwenda kumakumi ya satu, ilanga abantu, tebalina kutangolo, ulekanga bagenda mduwa lilo, sakono ukuno nyachukulia. Mwachisela chuna polisi, itade misambu kongudo zone zingia chivuga halali, nga bakozi buka abengizo, ya bakilizo kuyi ngine chivuga icho. Wabula bachana bali ngu mkwano, yongedo mwenye kongode misana tuku na baga matiba ino wakuno nyesimbi ukwebe zao nga lewa customer abasajia msila chino beyonge dugunji okuba masimu nga babe itaga msila chino mkwange dia Zimbabwe balina abalwade abagenda mitwale ebili ya atenga abaka fa bali chukumi insambu momo. Uganda Decides 2021 Mugabriya War brought to you by the Netherlands Institute of Multiparty Democracy, NIMD, the Secretariat of Interparty Dialogue, IPOD, in partnership with Galaxy FM. Gawasika tena kumbaloge na mkulundo kwa wana kwa bili ya bili mkumusa bili ya kuluna kuruku na kutekeza wacha ino mkisao kuteke guangali umasuko mtuonzi sakono mkule mbezi kwa yamanti ya guani de okule mbili guangali ino Singapore chokula ososu waza omutuonzi chigena kuyamba ino kutuwa kilida omutu kwa ya gala ajia kwa tenka soko le mbili guangali ino sakono omutuonzi okumusu waze soku wangula singana omuteka musara zokali nkusaba mkadika nakasika deo cha ino mkisao mnene dala singawe kwa omutuonzi kukulisonga yona Deka Musala, Musabide, Tuchukola, Ulwekwanga, Edi, Tebenke De, Nogurondo, Kutambulo, Gurondi, Musabide, Jia, Ngabiona, Tukula, Yona, Orokuba, Nipeta, Gemile, Mbe, Kusawa, Zona, Ogodebona, Kuba, Uganda, Jetaga, Okuba, Kumila, Nya, Okuta, Waguru, Nawe, Tukwetaga, Ngoli, Moda, Mudala.